Kakati lwaki abakazi ebiseera ebisinga balimba nnyo abasajja bebeegomba lwaki babalimba. Ekintu kino abakazi bakikozesa nnyo okusobola okumaintaininga kye tuyita upper hand mu relationship eyebeera tactic. Oyinza okuba obadde tokimanyi. Oyinza okwebuuza obulimba busobola butya okuyamba omuntu okontrolinga relationship. Abakazi bagamba sebasaganza musajja alimba, abakazi beba tebakyasingidde ddala ddala okubanga balimba. So kino kiyamba okukontrolinga relationship ye kitya, kubanga obulimba bukulyetinga kye tuyita false sense of security and manipulation a man's perception of what chegera. Kwegamba osobola onywerera ku bulimba kubanga bukonvisinga oshegera, bukonvisinga bukumanipulatinga ne bukuteeka mu state gwe gyoyagala okuwulira kyovala abakazi nti asokukonvisinga ne make up nti enviiri zize oba bwatyo bwafaanana naye nga buba bulimba bwonna obwo abamaze okumanipulatinga situation gy'oba olimu oba okitegeera. So kati common lies z'osobola okulabirako, asobola okulimba about her emotion n'akubuulira butya bwali. Ekyokulabirako abakazi abo bajja netuyita love bombing. Okitegeera love bombing n'akugamba nze sibeerangako na musajja kumala bbanga bweriti, nze era gwe nsoose okubeera naye era gwe banaye simanyi gwe oba ogulaka olina wa mukisa. Kati kwegamba n'akulimba ku past ye oshe nze sebakangako wa musajja gwe gusoose. Kati kwegamba interaction ye wakati yawo leki n'alimba ku buli kimu ne ku basajja oshegeera, nze omusajja yali agezezaako bw'ati twayawukana bubi nnyo era nze n'omala okola ekintu ekyo nze sobola na kugira bw'ati. Nogenda okwekanga ng'ate ekyo ekintu oluusi abadde akola atya akikola okitegeera. So kati oyinza okwebuuza lwaki abakazi bakozesa obulimba buno okusobola okugeininga control mu relationship. Kikujjako kye tuyita balance okitegeera, ne kinshuwaringa kugamba security ye ne dominance mu relationship oba okitegeera. Yakujjako security ne kinshuwaringa n'amanya kati oyo weemutadde tagenda kuvaawo obo chegira. Zino series ze tuli mu kuyiga ono ye daka female manipulation oshegira. Noga mukazi yangamba bwati bulirunjuke bya kugamba biba bikunywezezo genda kulaba nga sibya atambulirako no uliranga muli ofa. So chikipingo musajja ne chimujjako ku balance. Bwababa demo masculinity ye najivaka katukugamba abanga atateredde oshegira. Awo mukazi abamufunamu byamufunamu cause that is a part of a man. Kati ne like nabanga owninga security ne dominance, kati ye yakuterako expectation gwe z'oba oyina okusuubira kyovala nti oluusi abakazi akukozesa amateeka. Nzisagala musajja akola bati, nzisagala musajja akola bati, nzisagala muntu akola bwati okitegeera. Kati omusajja osobola okudictatinga otya obulimba obufaananako bwe buti okitegeera. Tunuulira sign eri inconsistency okitegeera, ate nga eri like it is overly dramatic obochegeera. Yeah, tunuulira sign eri inconsistency. Ayinza okubanga ayogera ekintu naye nga atakikola, naye nga ate ebintu byakola biryawo tebitegeere. Nogaye omuntu akola bwati ne bwati tekigatte. Nabagamba tunuulira nnyo ebikolwa by'omukazi than ebigambo bye, ajja kwekuba akalippo okitegeera. Kati gwe omusajja osobola otya okubanga okwata obulimba buno n'okwekuuma osobole okubanga oli mu balance as a masculine man okitegeera. So sigala ng'oli strong naye ng'oli assertive okitegeera, and never let this lie affect your self esteem oba okitegeera. Abakazi abamayinza n'okukozesa ex wange litakola bwati, kati n'owuliranga aluuzinga okitegeera, n'owuliranga aluuzinga ka self esteem noga oba nange nkagire bwenti. Kati oluusi omukazi akuteekamu mu state eyo osobola obaako byomukolera ye byakwagalamu. Kati ng'owulira nti singa okikola kijjabaako engeri gye kyongeramuko like strength yo n'omukazi oyo, kijjabaako we kibatuusa gwe n'omukazi oyo. Kyenva ngamba nti bireme okubanga bidestroyinga self esteem yo ne confidence obochi, kubanga abakazi balimba ku interactions zaabwe n'abasajja, alimba ku emotions ze, alimba butya bwawulira gyali gwe n'owulira nti akola atya nti like akwagala obochegeera. So katika kasa nti buli lw'obeera n'omukazi ebintu bino buli lw'abanga abikola
gezaako like nebola banga akuretinze la yeno kubanga government lies zigezaako kuinsuringa securities zaabwe like no ku manipulating perception yo kuti abo mpasivinga ulichimu chigenda chuka mbade manyo mukazi tanjagala bambi yangambi nti anjagala obo chigira kati yakuteeka mwensigo gwobo genda kwekonvisinga gwe wekane weka kubanga kugambye tikebgeza ko kumyamba ku maintaining upper hand mu relationship nga ye yagezaako okubanga akontrolinga obo chigi songa lwachi abakazi ebisere bisinga alimba anza n'okulimba nti tazaalanga ko mwana namukweka why otusobola okulowooza nti omuwala gwoyina tazaalangako okuzaala si kibi naye ayinza okubanga akitegedde nti olimu byayagala naye singa otegeera nti yazaalako oluusi nga omugamba muna nze saagala muntu yazaalako njagala muntu nga ffena tuli fresh ku fresh oba okyegeera kati ebintu bwe bityo ayinza okwekanga nga ayina okulimba oba oyagala oba toyagala obo shegira so yensonga lwachi ntigwe ayagala obeke ngeri jomu passivinga mu perception yebegenda kuchuka jali chi manipulating situation guruze nti omukazi ono okolotya omuyina chovola abasajja bako meetinga mangu okusinzira ayinza okuterawo olubozo olwennaku nnaku bambi nokwatibwe nnaku a nomukwatibwe nnaku kugamba ku level joba do oliko nolinyisa nga bambi kakazi katubi kati bas yamaze okuteeka kino kiyamba ye tekiyamba gwe obo kige chemana gamba nti omusajja yenna teweetaaga kwemalayo yensonga lwaki olina okukipinga mystery okyegeera mystery yekuyamba omukazi ono obutazuula gwe bateweetaaga kulimba gwe just olina sigala confident and comfortable in your own skin omukazi omugambira munaye nze ekyo sikikola nze ekyo munaye ekyo tekijja kukola yes kirungi gyoli naye nze munaye ekyo tekikola kitya mu ngeri like respectful n'engoli assertive ensonga egicommunicating omugambe munaye ki oteeseza bulungi naye nze ndooza nze ekyo tekijja kunkolera ya kirungi naye nze tekijja kunkolera so obulimba buno ebiseera ebisimba bugainingisa control n'abasajja abalimba ebiseera ebisinga obulimba buno ogenda okwekanga ng'abadde n'omukazi ebbanga lyono naye ng'abadde amulimba bulimbi kigira kubanga akizuula nti abakazi baagala nnyo kwegamba they fall in love by what they hear oba okyegeera omusajja asopangisa emmotoka n'avuga omukazi n'amutwala you are gaining control omukazi omuyina jalooza gaya ayina emmotoka mulimu abakazi bo ngaafa omusajja ayina mmotoka oba afaanana atya ayina emmotoka oba ogiguze mu bibajjo bajjo aizulu okyegeera so kino obulimba bw'omukazi kyova nigamba nti towuliriza bigamo kubanga women atalkers boogera nnyo gezaako like okumachinga ebikolwa bye n'ebigambo bye kireme kikipinga off balance abanga agenda okuyita kulitalaba kasa kuyita kulitalaba then manya nti boom gw'oba owedde okyegeera so gwe wennanga owulira nti oyagala joininga classes zange osobola okuyiga daka manipulation video wezit eno season abagamba girugenda okubanga tuyigako kisobola okuyamba kubanga bino ebintu bye bikuleetera mu relationship okulowooza nga otabuddwa obeeraawo omukazi alinga agenda ate leero najja olina otegeera ebintu bino kuba baba abakazi ebintu byabwe babikola mpola yensonga lwaki ngamba nti olina okutraininga mind yo you have to learn every day okigera train your mind to be strong ekyo nkubuulira so jangu joininga classes zange enamba yange eri mu profile jangu tuyige kuba bona oba toyize mu blaza simanyi buti abogenda kikola gwe wenayagala okulanga ne best media yes feeling a free tukubireko osobola okubanga olanga naffe twegweko mu video dakefaananako bweti peace and love bye